Alan Manja Sewunyo Mbaka Nakaseke Central. Mwami Museveni era okusinziira ku kibakola mu palamenti ne baliyiza mu mbeera yonna nga bwe lyajja era ekyo kyabadde alina okukola kubanga era abadde nga ajja yeebaza ababaka mwebale ne Muhoozi n'ava naye yeebaza so kati ekyokuteeka omukono ku tteeka tekyewuunyiza okuggyako nga Munnayuganda yabadde tagoberera naye twali tumanyi nti musajja mukulu alifunamu ku kafansoni n'agamba bannansi batwala ntya mu kkooti y'amagye naye bino byonna nze bannansi mbagumya kimu nti amateeka amabi badictator bannakyemalira bagayisa era bagakozesa okufugirako bannayuganda okubafuga obumbula naye waliyo at a certain time ti bino byonna bye bakoze nga bijja kukyusibwa abamini babikola Bobote babikola n'amawanga amalala Bashiri n'abalala naye baliriddawa so na bano bakyalina akaseera bakola bye bakola bati bannayuganda nze mbagumya bugumya titulina akaseera akatuufu bino byonna ebijja okukyusibwa bitereezebwe bannayuganda bafune okwesiima. Of course bino target ya Mwami Museveni oba oli okusuppressinga kuteeka mu fear kubanga yazze afugira bannayuganda ku nnyingo ssatu esooka propaganda ey'okubiri nsimbi buli bwanguzi on'okugulirira abantu kati ey'okusatu eno gyayisemu okuyisa UPDF Amendment Act olwaleero fear akuteekamu okutya kakati abaana bajja okutya okwambala bereeti okwambala engato kumbe nno nga tebana na musango kubanga bereeti eriko just logo ya people power kakati egirawo okubeera nga bereeti nga y'amagye olabira ddala obulimba ate era ne bebagazeti nga temulimu bereeti nze myufu sagiraba nga eriko ekigambo people power so kati bino byonna babireeta okutiisatiisa n'okumalamu bannayuganda essuubi naddala bayayanira enkyukakyuka naye nze abavubuka nsigala mbagamba ti byonna nga bigenda mu maaso tulina kubeera okwerinda embeera yonna ebeereze kuba bano oba ojambadde bereeti oba tojambadde bakutwala kakati eri mutwe okumutwala yali ayambadde bereeti abaana baffe basenyonga Vincent okuva ekivumbu bonna baali bambadde bereeti oba baali bambadde engatto so kujjako ng'ono nakyemala tayagadde bwagazi kukunona naye bino byonna babiteekaho kutiisatiisa naye nze mbasaba ng'abavubuka twongere okwetegereza n'okubeera bulindaala kubanga embeera yonna esobola okutuuka ku muntu yenna oba oli mu bino ebyobufuzi oba tobiriimu esobola okutuukako embeera yonna. Of course bagamba omulya mamba abeera omu n'avumaganya ekika kyonna so olwaleero abali b'emmamba be ba NRM kakati batuvumaganyizaamu ffenna abaka ba palamenti byonna ebiyita babiteeka ku 11th parliament so namukyo ekituufu ekyo kyonna naye bannayuganda abalaba era abatunuulira babadde balaba buli muntu engeri gy'abadde ayogeramu buli muntu engeri gy'abadde asabumitingamu mulimu n'aba opposition nga bo oliawo obwedde basadirayininga oba bo balaga nti bo babiwagira naye abo abayimirira era tulibuuzibwa era kiri on record era n'abantu bonna basobola okutujulira nti gundi kino yayimirira gundi kino yagaana oba oliawo bannayuganda bo ebiseera ebyo eby'omu maaso bali tusalira omusango buli muntu naye ono individual basis weewaawo ng'omulya mamba abeera omu. Waliwo bannayuganda abagamba nti palamenti eveewo era balaba titalina makulu naye bannayuganda abo mbasaba tetutuukawo kubanga lwakyawo Museveni wakwagala buli lwawulira ng'ofunye dati mentality tumulekere akalulu tumulekere palamenti tetwogera ku buli bwanguzi n'abawambi ba byonna tusirike awo wakwagala so bannayuganda tetutuukawo awo tulina kwongera kupushinga nolwetulwe tulimu bwe munaakoola eggwanga linaakyuka aye tumulekere ebya palamenti aye tumulekere ebya gavumenti ebyobulibenguzi tubyogerako kyanti bawamba abaana kati n'akalulumbu tukamulekere no tulina kwongera kupushinga na kumulaga nti eggwanga lyaffe lirina kutambulira ku nfuga ey'amateeka weewaawo nga yateeko bino byonna ebyakangalu ffe tulina kusigala tupushinga ne bannayuganda bonna naye munakkiriza n'abasindika ku kisenge naawe n'owanika kitegeeza eggwanga aboolubatu bagenda kulitwala byonna ekireetera okukuubagana wakati katugeze ab'NRM n'abali ku opposition bannaffe ab'NRM bye batukola naddala olwaleero abali mu gavumenti kuba abasinga abali mu gavumenti basubscribinga mu NRM
kakati ekyo kireetawo embeera obunyiivu obuntu ne bumubeera ku mutima. Kakati obunyiivu obwo buva mu kubeera ebyo ebibi ebikolebwa abali mu gavumenti abasapootinga NRM okubeera nga babikola kubali ku opposition oba wa bbulu oba wa kimyufu nga wa NUP. Kati ebyo bireeta anga, bireeta obunyiivu. Naye kyembasaba ffenna bannayuganda ne bw'oba onyiiga, nyiigira on principle. Tonyiiga oli olw'okuba ayambadde ekiti-shirt n'osanga oyo bambi oba muvubuka oba mukadde olw'okuba ayambadde t-shirt ya NRM n'omukuba oba n'omukola ki. Ate awo tetutuukawo, wabula tukaayane oba twogere ku nsonga zino on principle, naddala omuntu bw'abeera nga ye akkiririzamu ebyo ebigenda mu maaso. Ng'oggyeko obujja omuntu okwambala t-shirt zino ze twambala ezibiina by'obufuzi, naye on principle oyo eyeetaba mu kutulugunya bannansi, eyeetaba mu kukkiriza ebyo ebibi nga bigenda mu maaso. So nze kye ndowooza awo kye kyandibadde kitugatta ffenna era awo omulamu we guli. Central. Yeah, for Mr. Museveni to have sent this bill, the UPDF amendment, that is now it is an Act 2025, it is obvious because Parliament was just being used to pass the amendments of the UPDF, and then in fact we are watering down the ruling of the Supreme Court. It's very unfortunate that Parliament can be used by the executive to pass such laws, awkward laws. But I confirm to Ugandans that this can be, we are in a terrible situation, we are in a challenging moment, but at a certain time, I'm sure Uganda, we shall overcome all that, because we have been with dictators before, like Kamini, like Obote, and even other countries like Bashiri and Gaddafi, but where are they now? So these people, they can pass them, and then the Mr. Museveni sent such laws, but at a certain time, as Ugandans who believe in change, I'm sure we shall overcome all these challenges. Uganda, there are some certain Ugandans who believe that Parliament is useless, that elections are useless, but please don't be pushed in the corner by the dictator, by Mr. Museveni. Once you surrender, once you accept that you couldn't come out to challenge, that for those few MPs who come out to challenge, and then you say that no, you don't even to challenge, that people don't go for election, please don't surrender your responsibility as Uganda. We need to push harder. We need to push, and we need to talk collectively. One time we shall overcome, but once you say no, now I have surrendered, that's where the dictator wants you to push you in the corner and you surrender. Please, Ugandans, continue pushing, continue speaking about all these fake laws, fake policies. As Ugandans collectively, we need to stand together and challenge and push it further until we have made it. On principle, I also call Ugandans that we need to challenge ourselves on principle, not because someone has put on red, not because someone has put on yellow, no, on principle. Because the anger comes in whereby those who are in government, those who are supporting NRM, especially those who are in opposition, that's where the anger comes in. But on principle, if someone just put on a color, it doesn't matter, as long as that person, because there are some people who are in NRM who believe in change, who can speak out. Even some members of parliament who are in NRM, they come out strongly and challenge the decision of the executive. We see Sechikubozi and others. But I think on principle, if there are things we need to say, no, this one we shouldn't accept, but there are some issues which are minor, that someone has put on yellow and then someone has put on red, and then you get the differences, or you get challenged. No, we should stick on the measures
not on the minors.